Olukiiko olufuzi olutwala eddwaliro erijjanjaba endwadde ya Kkookolo ku ddwaliro ly'e Mulago erya Uganda Cancer Institute olunaku olwaleero lusiibye lulambula emirimu egikolebwa ku ddwaliro lino omuli n'ebyuma ebipya gavumenti yagula ebiyambako mu kujjanjaba kansa ng'ebimu ku bino byatandika dda okkola wabula ng'egunaatuukira omwaka ogujja nga n'ebisigadde bitandise okkola. Profesa William Bazeyo, ssentebe w'olukiiko olwa Uganda Cancer Institute, ategeezezza ng'ebyuma bino we begin to kendeza ku mwendo gwa Uganda adibadukire bwe gwango okujjanjaba Kkookolo. Many people that are going outside may not be going outside come next year because he tells you we are finalizing the testing. Once we finish, we'll start using them. Kyokka bano balina enteekateeka ey'okulabanga bagula amalwaliro amalala manene nga bweyegatta ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Nambalala, tunaluwa, tunambali, ezo zonna tugenda kuzikola centers. Bw'oba oli mbali netukujanjabira eyo netujja kuteekayo ebintu bino. Wabuuziddwa ku basawo abaddibaddukira ebweru w'eggwanga okufuna emirimu emisava bw'ati bw'atangaazizza. Babadde bagenda bweru, babadde bagenda kukola ki? Babadde bagenda ku nsonga nga bbiri oba ssatu. Esooka, tebalina bye bakozesa wano. Asomye, alina obumanyirivu naye talina byuma, talina byakukozesa. Kati ebyo tubireese. President ne kabineti yatukkiriza nga institution UCI tulina structure yaffe bayisa emisaala gyaffe y'abantu abakola wano tebajja kufuna sente za bulijjo ng'ezaabo abali mu public service kati abo abali bweru kijja kubasikiriza ne bakomawo. Yes, enkulu w'Uganda Cancer Institute Jackson Oriem agamba nti basobola okujjanjabira ddala bannayuganda olw'ensonga nti ebimu ebisinga weebiri. Now the tools are there, the equipment is yours, the environment is also there, it's improved. That is the infrastructure that we are seeing. Now they are beginning to enjoy their work. Oluvannyuma balambudde n'ekifo ekigenda okubeeramu eddwaliro ekipya ekizimbibwa nga kiteeberezebwa nti we gunaatuukira omwaka ogujja n'ekizimbe kino kigenda kuba kimaliriziddwa. Construction right now is at about 65% progress. And we hope by the end of next year, with the additional funding that we hope to receive from the Africa Development Bank, who are the main funders of the facility, we shall have this building.